Kyala Sara okola biki wano era by'onootusomesaako olwaleero? Nkola okutunga engoye ez'ebika eby'enjawulo, ntunga ebiteeteeyi eby'abakyala, ntunga sikaati, ntunga uniform, kale weebiti. Kaakati wano tukusanze oli mu kutunga ki? Musanze ntunga uniform nga ya sikaati. Omuntu anaatunga uniform eno atandikira wa? Omuntu anaatunga uniform Eddala eno nga sikaati gye tukusanzeeko. Osooka gikomola kuba esooka kukomolebwa kuba eba n'ebipimo byayo okuva eri ku ssomero nti ku ssomero baba balina ebipimo eby'enjawulo kuba sayizi z'abaana si ze zimu. Kati nje tubadde tunga ebadde medium, naye no sikaati gye baagala ku ssomero gye tukuka essomero lye tutungira ya mavuunya. Sikaati gye tumanyi obulungi eba ne sayidi ey'emabega egendako zipu, ebeera ne sayidi ey'omu maaso. Kati sayidi ey'omu maaso sikaati ya uniform ebeerako ensawo 2. Kati ku sayidi ey'emabega kubaako zipu. Kati ey'emabega najjo otandikirako okutunga? No, kyosazeewo osobola nti nokantandikire ku kyomumaaso nteekeko ensawo oba kantandikire ku kyemabega nteekeko zipu. Kale kisinzira omulimu gwe gukwanguyirayo then womala ekyemaaso kati otandise n'ekyemabega era okitaddeko zipu. Biba tebikusumbuwamu ate otyako ekyemumaaso nga kiri wakitaddeko dda zipu? Osooka n'okola ekyemabega nosaako zipu kuba kati nze kyentandikirako. Kati kangeze olunaku wemba ngenda kola sikaati ngaana zonna nsooka kyemabega zonna ana nenzigatta nga nteekako zipu nenzisa ebbali. Kati wenzisa ebbali nenziyira ekyomumaaso nenteekako ensawo zino ez'omumaaso nazo nenzisa ebbali. Kati nemmala nenkwata sikaati eyo nengigatta muno mu sayidi. Kati wemmala ogigatta ndowooza eba ebuzaayo mavuunya gano ag'omukiwatu. Naye kakati wano mukulabye nti bw'omaze okugatta ate n'ogitunga nga ndaba yeefukuta. Kyalaani kiba kifudde bufi okwefukuta bwe kityo oba? Kiba tekifudde naye ku kyalaani tulinawo gye tuyita tension. Tension eno oba kale olugoye lwonna ekika kyonna nga lwakusaamu mavuunya ng'era yewakirabi ogyongeza neggwayo kuba etandikira ku 0 mpaka ku 5. Kati ogimalayo mpaka ku 5. Kati buno obwedda bw'oyongeza ng'ayongeza rediyo kyebukola? Kati gwe ogijja ku 1 okusobola ofuna gano amavuunya, kale okusobola ofuna ezo wuzi then omalayo bumazi n'onyigatta n'ogimala mpaka ku 5 then n'olyoka oteekamu obwo obuvuunya. Kakati bw'omala okutungawo bw'otyo nga bwekyefukuta oba ozzaako ki? Nti kati wemala ogitunga bwentyo nze kati mba ngimaze sikaati kozi ekirala ekigiriko ku sikaati mba ngifunyayo eno waggulu kyempita finishing oba hemu bagiyita hemu kuba olugoye lwonna lubeerako hemu ya wansi. Kati hemu kekano akantu kozingayo eno wansi ngera bwenkoze ku sikaati nga bwenkoze ku sikaati wansi okusobola sikaati kale ekintu oba olugoye lwonna okugikugira. Omuganda aguyita mukugira. N'ogikugira bulungi sikaati nesobolwa okulabika obulungi ngera olugoye olwalwo. Kati nzaawo bangimaliriza nga bwenkunyonyodde nze bangimaze kati ngegenda ku finishing. Kati ng'ate oli ng'ayongerako ebirala olwo ye aba agenda kwongerako ki nga gwe bino byonna obikoze? Oli ye kyagyongerako nti wano wentadde amavuunya g'omukiwato mu westi basala west kino sipi ky'okusikaati yakyabagenda oteekako bagiyita west band abagenda kiteekako ateekeko n'obukondo kuba sikaati gye tutunga ya bukondo nga buno obeera ku mpale z'abasajja bayakusiba na musipi. Era abaana kusomero bazambalirako omusipi. Kati ekika kya sikaati eyo gye tutunga kati oli ye abagenda tuteekako omusipi n'obukondo then bagitwale ku finishing gye bayita overlock sikaati ebeere ng'ewedde. Bwe tubanga tuvudde ku sikaati eyo kiki ekirala kubanga wamenya ebingi wano byewagambye nti byonna obitunga kiki kyoyinza okutusomesaako essaawa eno kyoyinza okutunga n'ekiggwa? Sobola otunga free dress. Free dress yebeera etya?
free dress kibeera kiteeteeyi nga kiri free size zino engoye ezikwata nti oba kuliko zipu lwa kusooka kusiba free dress era yo tugipima mu ngeri ya round nti ogipima kusinzira ku lugoye lwoyina kati nze gye mbadde mpima essaawa zino mbadde ngenda kukola nyimpi kati nensalawo nti nkole nyimpi kale kyenjagala kisobole okuvaayo kati matiri eno gyopimako okugamba nti otungire free dress matiri ogijjaweeyo matiri ngisuubula ngisuubula eyo mu kibuga nengenda nengisuubula nengireeta nenyisawa no ku mulimu gwange kati oli bwajja nga ayagala olugoye ate sisumbuyizibwa nti nzireyo mu kibuga ate nziriko oba noonye ekitengi tuleeta netubeera wano kino kyosalako kiba kyetaaga omala kumanya buwanvu bwa muntu bwogenda kutunga olyoka opimeko wali kyosalako oba kikuli mu mutwe nti nina kugipima nga wakulabya okwala olukukoba opimako ku kinene ng'onootungira omuntu olugoye lwonna oba kalinga eno free dress osooka n'opima omuntu yengayo nomanya obuwanvu bw'omuntu nomanya ayambala atya wano mu bulago nomanya emikono enkwawa zenkanaki ne west ye kati ebyo byennyini bikuyambako okugjayo olugoye omuntu lwayambala kuba oba omanya ebipimo bye kakikuyambako kyenjagala okubuuza nakalaba abatunzi bangi nga bakikola mubeera ne makansi naye ate bw'otuuka olugoye oyuza luyuze lwaki oluyuza nga ate makansi nedda mulimu engoye ezimu kale sikyavunanyizibwa era odduyuza kuba mulimu ate matiri ezimu oyinza odduyuza noyonoona olugoye lwa kasitoma naye nga kyo kirina kubanga olina obba nga osazisa makansi kuba kale okuyuza era tekukkirizibwa n'oba oyiga okutunga bagamba kozesa makansi kati ayuzizza olugoye kale kiba kizeebuzi naye nga sisibwe kirina okuba kakati awo wenyini tuvuddewo ndaba opima ekiteeteeyi ate osoose kulukola sumbuusa lwaki osooka dukola sumbuusa anti kati eno free dress gye mbadde mpima tukitwala nti ya round kati engeri gyozingamu round nti opima kati no olugoye twapimye nga rayadi 2 oba kale mita 2 kati ozizinga wansi ng'oyagala okukola olugoye lwonna oli round oba sikaati oba ki naye nga kiri mu round form oluzinga mu ngeri eyasumbusa kuba kati bw'ozinga mu ngeri eyasumbusa ogenda womakinga eno webati ku nsonda y'olugoye n'ogenda nga weetolooza olukoba lukola umbrella form lukola umbrella form sumbuusa eno ekuyambamu nti bw'ogenda ogiraba oti obwetoololo bwo obufuna bulungi ate kijjayo n'olugoye nti oba olaba obugazi bw'olugoye luba lumala terukuta ate nga luli free ate nga luli round kati ate nenkulaba ate nga waliwo kyokomodde eno ate n'okitungako eno wansi ne pini n'okigattako olugoye lwate terukumala bumazi oba nayo fashion no ebiseera ebisinga oba opima round oba kale free dress oba kale round yenna ku muntu omukulu ebipimo by'omuntu omukulu obuwanvu okusinziira ku buwanvu bw'omuntu nti twesangayo n'olugoye obuwanvu terugenda kumala mweyo ngeri gye tuba tulizinzeemu engeri ya sumbuusa kati kyova olaba nyongerako wali wansi akagoye naye ate oba olina okwongerako mu ngeri ennungi etayagala nti nno kirabika oyongerako ku bwanvuya naye ngeri omala ogikoze nga design esigala design kubeera mukuliko eyo mukuwumulamu okwo era mmanyi nti waliwo n'abalala abakatwegattako tuli mu puroguramu igokkola we twawummulidde ng'atulaze ku kiteeteeyi kye bayita free dress twagala kweyongerayo byokka byatunga oba waliwo n'ekirala awo wennyini biki ebirala byotunga nga bwe nabagambye nti ntunga engoye za bika bingi tunga ebiteeteeyi ebyabakyala tunga engoye ez'abaami oba ez'abasajja n'ebintu ebirala kati engoye zino ez'abakyala bw'omala okutunga buno n'osuubulirako kuba waliwo bwendabye obuliko n'obujwenge wansi nga bulabika obuva bweru nga butunge ate buva bweru obwo obugoye balina gye babusuubuze basuubuza matiriyo yaabwo mu kibuga kati ŋŋenda nengula matiriyo eyo nengireeta wano ku mulimu gwange nenkakomola bulungi nenkagatta kale nenkatunga yankawa obudde okusobola okulabika obulungi nenkatunga bulungi nenkasa ku dami nenkasa ku display so kati
badde kalabyenga kave bweru sagala otulimbe okutunga nabo bwekolera ssebo nga bwamulembe naye abatera bwambala era bakyala batera bwambala si bawala kuba abawala bagala bumpi nga bukomeeno naye ate omukyala kale kisinza olugoye lwotunze kuba nengeri gye lutambulamu kuba sootunga akampi ate ne batakatwala nga buli ajja ajja kugamba kano kayitiridde kati bw'otunga sayizi eri nnomwe oba kale ngaeyo gy'olabye ku ddana awo n'ababwagala kale baba bangi n'ababwetanya baba bakyala kati nninyayo alabyeko ku masaati g'abasajja nago gatunga oba ngatunga ssebo ngatunga mu bitengi ebyenjawulo subula ebitengi byange nentunga kati nga gogolabye yesi kotoni kuba ebitengi era birimu ebikae mulimu kotoni mulimu bino ebiseera ebiringa akaveera so kisinzira omuntu gyazza ayagala so omuntu aba azze nga ayagala kotoni zembawo ne matiriyo wange wano nemutungira esaati ekika kyayagala era omuntu agamba njagala matiriyo bwati kati oyo yenyini gwagambye n'omukolera esaati aba ayagala ebintu bino mu kubyogerako engeri gyobyenyola kitera kuba kizibu nnyo okusanga omuntu ng'atunga ebyabasajja n'atunga n'ebyabakyala gwe ebintu bino wabisoma oba wayiga biyige ebintu bino nabisoma era nabisomera eyo kawempe kati nze nensalawo okutunga kuba nali nkwagala wasoma kyoyagala kuviira ddala kusomero kati wenasoma kyenjagala ate nenkyagalira ddala ogambe kuviira ddala ku ssomero no kale nga wonoobeereyo naye ngaowulira weegomba okutunga ngaomuntu omulala yennaye kati natandika okisoma ngolwedde nkyagala nali mu vacation yange nenfuna ekirowoozo ky'okuyiga okutunga niŋaaka okyasuubira okweyongerayo n'okusoma okulala oba ogenda kutambula nakino wewe njagala okutambula nekino nti kirina wekintuusizza kati kimazeemu bbanga ki kimazeemu myaka kati ng'ebiri ku myaka ebiri ogaye kirina wekikutuusizza wa woowulya wekikutuusizza noga nti wenyweza kino wekintuusizza nti wenayiga okutunga nafuna connections ez'enjawulo kati nembako kampuni zebampita nebagamba waliwo omulimu bwe guti ne bwe guti oba gwakutunga t-shirt neŋŋenda nenkola ogwo omulimu nenzijjamu akasente kati wenfuna ako akasente nenzijja ate nekwongera mu dduuka lyawe oluusi ovaawo wano n'oliggala nosooka ogenda okola ekicuba mu kampani ate ez'amaanyi ezitunga bakumanyi ti kafulu waffe ali eyo kasi wokola obulungi bakwesiga ne bakuwa omulimu kati nze wenjagalire omulimu guno nti bampita ne bagamba nti saala oba kati ngaogwo omwaka ogwa korona ogwo ogwa masiki bampita era nakola emyezi ndooza gyalinga 7 naye era sente ze najja muzanyambi yadde akuba era nasasula wano renti ebbanga eriwera nerintambuzaako ate nembaako nebyensuubula ngaebitengi esaati empale z'abasajja kati nekindaga nti no kina gye kintwala gye kinyongera kuba kati nkifunamu nange nesobola okuyamba abalala kakati abawala abato abalinga essaawa zino baba besosola njala balinda kuwulira mukubira kasimu agenda amugulire ku nkoko n'obwo monde ebintu ebifaanana ng'ebyo gwe obudde obwo obwawula otya osobola okuba nga okola emirimu n'okugendako mu bavubuka banno mu kyakale obudde obwo obwawula otya obudde buno mbwawula kuba nze omulimu ogwange ngwagala ate nguwa ekitiibwa kuba wemanya nti no kati wiiki yakukola tusobola kuŋŋamba nti no tulina gye tulaga teteri kukola nga ngenda mala ennaku 2 ng'omulimu gwe muggale era nkugamba bwe mba wakutambula ejabba wiikendi ate nga wiikendi nkimanyi nti siinayo mirimu gineetagisa naye zino ennaku esigadde zimala wano ku mulimu gwange nga nkola nga nkola bintwala mu maaso wabula sikubeerawo nga oba kale ndi mukwejala byoba nzigalawo olumu nalumu olumu nenkola oba olumu nesikola abawala abato abalowoleza balenzi okubawa kirowoozo kikyobawa nze kyembagamba okugaba si kubi oba webaba bakuwadde si kibi naye omuntu mugambe nti njagala kino akwongerezeeko wakiri okusinga obeerawo nga gwolinze bakuwe kino kale bakuwe kino bakuwe kiri
yetandikira anamuwa mugambe nti nyongereza mu kino mutambule kuba kati omuntu ne waba wakuyamba nga aliwedde okuyamba mu kintu abamu akubuuza olinawo kale olinawo oba sente mmeka so asobola ofuna amaanyi agakwongerezaako olina kyotandiseewo kitegeeza okeera ku makya n'otandikawo ekintu tomanya mukama asobola okukwatirako n'ofuna omuntu omulala akuyamba neweeyongerayo kubanza ekyenjagala ekirala nti njagala nkole sobole okufuna omukisa neyo oba nzireyo nsome ku bino byennyini byenkola kuba si nti byonna oba obimanyi mubaako abakusingawo kati oba weetaaga ku magezi kati oneeyongera okuguka nsobole kale okubeera nga ebisinga mbimanyi ate nga nange oli ne waabazze nga yagala muyigiriza nga nsobola omuyigiriza ekyo kyemmanyi kale okusobola okugabana amagezi gange n'omuntu omulala obadde olina bwe wasomesezaako oba olinda mu maaso eyo olyoko obusomeseeko nina enteekateeka zenjagala okusooka then ndyoka embeeko bensomesa kuba njagala kuba tosobola somesa muntu nga tolina kyalaani kirako ogenda muyigiriza so nina ofuna enteekateeka nenfuna ekyalaani kyomuntu newabazza omuyigiriza alina kwayigira kwayigira wakawe then kwekityo kale nonze avuuka kyembagamba ekisookera ddala tolina kwetya oba kale okunyooma omulimu kuba nyiza ogamba nze banandaba batya nga ndi ku kyalaani ntunga kitegeera naye gwe tofa nti kwani alaba kasita oba nga ogwo omulimu ogwagala ate nga gulina kyegukwongerako kuba kati nze siina kyentya nti oba omuntu anayitawo nandaba nagona omuwala mirimu gyonna era yasalawo okutunga nedda gwe mwasomanga naye ayinza okuyitawo nagamba gundi yaggwamu oli nakulawo bakali nga eyakomaye nenze ekyembagamba gwe tonyooma omulimu gwonna gwoba ofunye ate nekyala kyembakubiriza kuyiga egyo emirimu gino egy'emikono bakale ogwo omulimu gwetandikiddewo ti ogwo omulimu olwedde oba okirinako idea tinooba olazeewa era guli omulimu gusigala gugwo nga gwa muntu so tebalina kwetya balina kukola namaanyi kubeera buli kimu kukola oteekamu amaanyi naawe ofunamu ebirungi oba tutaddemu maanyi obeera bwoteera nga gwe nga gwe mulimu guno emyaka ebiri gyogumazeemu kusoomozebwa ki kwosanze okusoomozebwa kwensanze nti guno omulimu gwa sizoni omulimu gw'ekyalaani gwa sizoni so guno omulimu osobola otuuka oyinza kale sizoni kati tulina sizoni nga olaba ezo Desemba, Novemba nti wabayo emikolo so kati guno omulimu osobola osanga ebbanga lyonna liyiseewo nga tobadde tokola bulungi kale ng'emirimu tegitambula bulungi naye ate sizoni netuuka ate n'okola n'okolera ddala kati ate n'olinda sizoni